Inbreeding is a chi, chino chechi singo kutule mesa embuzi, nezitu sala, netugudawe wakanga tuko ukulima. Inbreeding, omurinyankore nubakirita matembani. Amatembani, nyondio mnyankore. So abanyankore nubakirita matembani, kwa muruganda bakaita wati amawano, something like that. Mwanyina ze, neyewakane mwanyina, Oba mama ne tata, mawe mukerano something. Bozala kana wadoli muntu, ngokazate mu mwanyoko, kabakalema. Wanji akana akote kabera kalamu. Sensa zizako zona tezibirako ne mumuzi gwechi ate chiichirira. Kati omuntu omwabera ne numeji, nabera na emyaka eji. Ezala mu mama, nezala mu tata, mu mwanyina ze, nezala ne mu bawala bayo. Tosobola kufuna kumaguba gambuzi. Tosobola. Obwana buno bumixinga genetics. Genetics eziri strong. Bweze gatane genetics eziri strong. Zizala wiki genetics. Kuanga, they are similar genetics. How together? Katibu waya galo kufuna mumbuzi. Kakasa ati ono. Akuwe mbuzi. Abada consideringa inbreeding. Tibulikasera ati usenume. Wanji? Katibu amalo kuwe mbuzi nungi. Kakasa ntitokula mbuzi nto. Embuzi ekitono ennyo teko kubanga ina omwaka gumu n'ekitundu gyogula. Togule embuzi eri wansi w'omwaka eyo tennaba kulaba bizibu. Bwe kiba kisoboka gule y'emyaka esatu eba nungi nnyo. Emaze okukubwa akubwa egaali ekozeeko. Wanji? Kati embuzi eyo ne bwenetuka n'esanga ebizibu. Zino ze twalese wano. Zazze ne zisooka zekyanga nga tezaagala kulya kuba tezaamanyira kulira mu keji. Naye bwe zaalabye ng'ebintu bikalubye zitandise okukola tya? Olwaleero ziriiridde eddala. Singa bw'abadde buto era buli mwaka taaka wiikisi bbiri bujja kalabaawo tekanaba kulyako kintu kyonna. Kubanga kokwamanyi nti amatamu egakolala tya? Mwegali. Kati bw'omala okufuna embuzi ezo z'otegedde nti ziva muntu ataking records. Omuntu ono wotegeerera nti taking records omuhuze n'embuzi ya bbanga ki n'akugamba kankebere mu bitabo bw'amala okukebera mu bitabo n'akubuulira obbanga kati bw'akubuulira ebbanga nti embuzi ya mwaka gumu tokkiriza bukkiriza wanji embuzi eno tugikebererawo emyaka ogibikula amannyo amannyo eba n'amannyo ga wansi gokka teba n'amannyo ga waggulu wanji osegedde kati jibikula amannyo balapeya za amannyo amawanvu ziri mmeka bweba ne peya satu kitegeeza ine emyaka emeka peya satu ge mannyo mukaaga gye myaka emeka buli peya ekiikirira mwaka kati bw'omanya nti embuzi eno erina peya nnya manya gyo myaka emeka amannyo ago buno obumpi butuuka ne buvaamu kati nga buno bwe kugambye obuto obutannaweza myaka ebiri buba bukyalina milk teeth nga tekannaweza mwaka buba bukyalina milk teeth era gaba ganyeenya wanji naye gano amawanvu buli we gajja gano amatondo gakola gatya gavaako kati wakugamba nti erina emyaka esatu n'ekitundu eteeka okuba ne peya mukaaga manya peya satu empanvu ebeere ne peya emu nga bwobumpi kitegeeza omwaka ogumu tegunakola ki tegunawera awo omala okutegeera emyaka kati noonya ennume ensajja ennume ensajja tomala gagula buli nnume olw'okuba erabika bulungi ng'eri eri wali egeza akanyama nedda bino si byamufumbi bino byakuzaala wanji bino byaki ennume eri active eteeka okubanga emikono gyayo giddugala anti etambuza magulu na mikono byonna biri wansi wanji kati wano ku eribo wateeka okubanga wali date wanji kubanga buli lwezizinga spermatozoas zijja kuno amazzi gano gebeera etiiriisa ng'eri mu kudduka n'obubuzi buno obulala obukazi gajja ku ki akategedde gamba nti mukama yeebazibwe ennume bajja kugikuguza olinde embuzi zizaale myezi mukaaga tolina kyokola ki embuzi tetuzijja mu magoba teri mbuzi egejja n'ekubisaamu ssente ze wagigula wabula amagoba gali mu ki mu bwana bw'ezaala embuzi gitegeere nti amagoba gali mu ki
na yete genda kuzala nga tewaji wa kisiza kati chitegeza omusajja ono ye kamalabyo na bwa bataliwo oteko kubango ina provision je baita artificial insemination eyinzo kubeye bei umuntu agendo tandiko obuchi obutandisi kakati tunulira resources zo resources zo ze determining the time of the type of farming you're going to do ntikakati nze ninachi ninetaka ninaba kozi ninachi etaka lye nina dene tono sina takuba bobanga to inataka ogenda kola zero farming zero grazing wanji zero grazing zibera mu kiyumba ebyo kuli oleto omu buli kimu okola otya zikisangawo osolo kola paddock bobanga ne ekemu etaka angali no nokola paddock system ngembuzi zino baziletera ko kubyo kuli ebweru then bwezimana nezeta ya muchi wano kibaita semi paddock nga zitambuliramo eka ngabiri that is semi paddocking system kisinzira ku bungi bwataka kati fenga YP etuina square miles asatu mukaga kati tetuina nsonga lwaki tukola zero tetuina nsonga lwaki tukola paddock tetuina nsonga lwaki tukola semi tukola free range zitambula nezikola ki bwe tuli waza milioni 10 nezijula mutake eyo kugenda kuzizimbira ebiyumba na yika kati tucha ine mitwale meka jiri mu kilomita manya square miles za 3 mu meka mu mukaga bomalo kutegere dagala manya bomalo kutegere taka resources zolina capital golina no tegera ne mbuzi jono zijja otegede na katale kati tegera omukugu agendo kuyamba ko omukugu gamba ti omukugu omukugu chinde bwe mirundi ebiri ti omukugu muganda wange wono bato ina mukugu genda kukabe mirundi jonna ogambo bedi beni yanzita kubanga yanja gaze mbuzi nete zako ila magoba njagala kubuza kumwena wano ani atamanyi ataina magezi bo bato ina magezi waliko omukono lwachi omwana sebo wa mtu ala kusomero nga tena wa magezi ogalina kubanga oli mukugu mukujja magezi mu mutwe gwe agateke mu mutwe gwo muki kakati muganda wange bonda bato ina mukugu agenda kula okubera karabara ba wafamu yo akute oyizo kutamusobola musasula ndi sebo goli mukugu jangu obedi beni kuteke kufamu yango oyizo kutasobola kunsasula na ye osobola okubukinga obudde bwange nga buli wiki sigamba ati obedi beni na ye ntegeza nku wabu kyakola ki kyakulabira kutolooza je provision jeri tuina ya abalala abatalinze nti osobola kufuna omuntu oyo gotegete ti mukugu no mubuza edagala ndijewa eritufu wanji aha no mubuza embuzi yange eri bweti ne bweti nkole ntya no mubuza kakati ngembe birwadde ki omusawo ono yagenda okubulira ebirwadde byoyina okugema embuzi nyangu nnyo gamba ti nyangu wetaga ebintu nga bisatu byokka ogagawale mu mbuzi bisatu en experience gye kubulira ya myaka 10 nemeka 12 twakola research wansine waku ku mbuzi tetuyinza kubanga tukwate mbuzi za bantu 10 ne tuzitereka ng'obukugu tetubulina kitegeeza twasooka ne tutunula buli ango omuntu wayinza okufunira ng'ayita mu mbuzi ebintu biri bisatu ekisooka kugema vaccination kugema ekyokubiri spraying oba tick killing okutte enkwa ekyokusatu hygiene